하나 제루살렘아 이카야라나 길은 도로제 우 빰빰 빰빰 Take your beat, it's my friend I want you to join Radio Beat Ain't it time to be a member of Radio Beat That was the anthem we are Beat FM But you recording, yeah, yo. Director Tayama Deona, Chachori, Wamuna, Jajahari, Jajahari. And you are recording, and you are not 10%. Is this a director? Director Jazima, whoever the Kuwa Mani, I told Zungu, and I want to see Zungu. Taguamu Munguatineko. All right, Beat FM Talent Search wetu ya tambude ya komekerezedwa mombera nti omuwanguzi twamulabye yafunye bukadde bwa Uganda butano owokubiri nabiranga yafunye akakadde kamu n'ekitundu n'abalala abeetabyemu baabasobodde okubanga bafuna ebirabo ebyenjawulo so yoga yoga omuwanguzi ate gwe atasobodde kubeera ng'owangula toggwamu maanyi yongera okubeera nga osindika ekitono ekyo kibeere nga kigguka tobeere ng'okifunamu mu maaso eyo olwo wabeerayo chance endala mu bulamu so bambi temuggwaamu maanyi mu mbeera wetu njagala okwebaza Beat FM eyakwasaganyizza embeera eno ey'okulaba nga bategeka event eno oba talent search eno then nebaza ne ba sponsors ab'enjawulo aba zone board okulaba nga bayamba bannabitone bano okubeera nga babasunsula bulungi ng'embeera ye mwagirabye awo wennyini njagala okwebaza musajja wa Katonda Bishop Arnold Muwonge musajja munaddiini musajja musumba musajja muzadde musajja afaayo nnyo eri munayuganda okubeera nga agusa ekyo kyonna kyayagala mu mbeera ennungi as long as ng'akifunamu so mu mbeera nga gyemuze mulabiramu ng'ayamba abayimbi ab'enjawulo ayamba abaana bamulekwa asomeseza abaana ba Uganda ku bwereere mu mbeera y'emu mulabye ayambye abakozi ba radio ne TV so ne mu mbeera weti yazze okulabanga na bano abali mu mpaka zino abako ebirabo eby'enjawulo byabawa era nga mugenda okubanga mu biraba mu maaso awo so tutambula ne social properties kye bategeera kwe kugula ebintu ebikozeeko eby'omunju restaurants gym saloon ebiri mu mbeera ennungi banonye ku whatsapp number yaabwe mbeera ebirenga etambula bulungi nnyo oba ekireka Kamuli Road then n'omukyala Maria Masa mukyala muzadde mukyala muyimbi ayimba music wa message abeera ng'omunoonyaako ku YouTube channel ye Mariam for children embeera ebirenga etambula wete so omu ku baavuganyiza eyasinze okubanga akola amawulire y'omukyala omukadde maama waffe yeetabye mu mpaka zino nga mumalirivu ebitagambika bambi ng'era yabadde amaze okubanga ansuubiza nti wawangula obukadde buno obutaano agenda kubanga agenda eruweru mu takalye abeere nga azimbamu emizigo naye bambi tekyasobose naye ate okubeera nti yeetabye mu mpaka zino nja mubala ng'omuwanguzi ate ng'era ne Bishop Arnold Muwonge yasobodde okubanga amuwa ebbaasa bangi mwadde mwagala bambi era nga mumwagaliza awangule naye tekyasobose wadde okufuna recording adil your studio byonna byonna tebyasobose so katumusabire tulabe engeri gy'ajja okubanga agusa talanta ye mu maaso eyo naye nga muzikirize tubeere nga twegatta ku nteekateeka oba nga tugatagatta omukolo guno embeera abawanguzi gye babayisizaamu ne n'omukadde biki Bishop Arnold Muwonge biyamuwadde engalo za mukama wange bannange wamu n'engalo za Bishop omugenyi waffe omukulu nsanyuse okubalaba n'okubeera wano bakulembeze ba Beat FM director ba judge baffe abanyumisizza omukolo ne badda ne mukati tubaweeyo obugalo ba contestant bonna nabo tubongereyo obugalo naye museera tubawe obugala bw'oluganda then namwe mwenna abagenyi baffe mwenna abasobodde okujja wano naffe twewa obugalo obw'amaanyi nebaza mukama nti nsobodde okujja wano mwebale kumpita ng'omugenyi omukulu ne njagala okubazaamu amaanyi naddala okusingira ddala okwebaza abo abapatisipeeti nze kaakati buli lunaku si buli omu nti akola ki ayitamu naye
Lero sobolo okuddayo ekeyo ne wabaayo abagamba gwe tewayitamu naye ekyo tokitya. Kasooke mbabulire yakagero waliwo abasaserdoti baali babiri naye nga bo bagamba tebajja kuwasa. Naye ne bagamba tebajja kukomaawo ate tebajja nakwata ku mukazi wadde omukwatako ku boarding. Ne lwali lumu baali basala akagga ne basanga omuwala ng'ayambadde boarding ya kika kya waggulu n'agamba nanga akaaba naga sisobola kusala mugga guno kutuuka sayidi eri nti lwaki ate sisita wange ayanjula lwaleero naye sirina bwe ngusala. Bamonko ne bagamba fere tukwata ku mukazi twali musitudde. Monko omukadde oba faazi omukulukulu n'ayitawo ye faazi omuto n'amwebagala n'amusomosa n'amala n'akomawo. Ne baddayo eka ng'ono faazi omukadde agamba naye gwe twalayira tokwatanga ku mukazi. Ne bagenda okwebaka ekiro n'amuddamu emirundi nga musanvu n'enkeera n'amuddamu. Kaakati bw'amuddamu n'amugamba wakutte ku mukazi. N'amugamba mukazi ki gw'oyogerako? Sinakwata ku mukazi. N'agamba oli ow'okukagga. N'agamba nze namusitudde omulundi gumu naye gwe ennaku ssatu bukya twakajja wano wakamusitula emirundi asatu. Kati ani kuffe asinza okukola obubi? Kaagala ekitegeezo ojja kuddayo awaka bakugambe gwe toyiseemu gwe toyiseemu gwe toteredde naye togwamu maanyi Mukama ajja kukugulirawo ekkubo epya. Ekyo kyesige Mukama. Naye n'ekintu ekisinga obukulu talanta oba ekirabo, ekirabo oyinza okuzaalibwa nakyo naye talanta ogikolako. Ne mu Bayibuli mulimu ebigambo ebigamba nti abantu basatu baaweebwa talanta, omwemu, omulala bbiri, omulala ttaano, buli omu okusinziira ku busobozi bwe. Era Mukama waabwe yagenda okudda nga babiri be bagikozeeko. Kaakati ggwe olwaleero njagala otegeere oba oyiseemu oba toyiseemu yentandikwayo okukola ku talanta yo. Ekyo kikubireko mu ngala kitegedde. Yentandikwayo okukola ku talanta yo. Kamalirize n'akagero akalala kamu kuba obudde bugenze. Kaakati waaliwo abavubuka babiri ng'omu tamanyi kulinnya muti ng'omulala amanyi. Empologoma neeba eddubu ne libalumba empologoma. Naye kati eddu empologoma bwe yajja oli amanyi okulinnya omuti n'adduka n'awalampa omuti ne yeerabira ono atamanyi kulinnya. Naye atamanyi kulinnya n'ajjukira nti ebisolo tebyagala kulya mirambo okugyawo ng'enjala ebiruma nnyo, byagala kulya balamu. N'alalambala ne yeefiisa. Kati bwe yeefiisa empologoma n'ejja n'emuunyaako n'emuunyaawunyaako n'egamba ono mufu n'etambula n'egenda. Oli ali ku muti waggulu bwe yawanukayo n'amugamba empologoma bwekuwunye ekugambye ki? N'emugamba empologoma eŋŋambye weewala emikwano egiringa ggwe. Kaakati waliwo abatajja kuyamba naye abo beewale Mukama ajja kukulyetingira abayinza okuyamba. Kati olwaleero Beat FM ekukutte ku mukono nga Mukama waffe bw'agambye. Ensi yonna ekoze eki? Ekulabye okutuuka ku BTFM bannange, mukisa munene nnyo. Leediyo esinga okulirwa wano e Uganda, weekubireko mu ngalo weesuneko. Kati gwe Katonda akuwadde ki? Entandikwa. Kama yeebazibwe, bantu baali bibiri naye gw'osobodde okutuuka wano. Kale njagala kubasabira, njagala kubazaamu maanyi. Mukama abawe omukisa mweyongere ogenda mu maaso. Kamala okubuuza Mukama waffe akaama. Bampadde olukusa okukola ye ekintu kaakati nze mbadde wali ng'amba laba waliwo jjaaji oyo yabadde ayagala kunkwasa oluuyi naye Mukama n'amundaga neŋŋamba faya. Kaakati naye nange naleeseeyo akantu nga nange nnyina abankutteko. Okitegeera nnyina abakoze eki? Abankutteko. Kati abankutteko abo nze muyinza okugamba ate bya talanta biyingiddemu otya? Nze nyimusiza abantu bangi mawanga gonna. Kaakati bya talanta ate pasita ate wabiyingiddemu otya? Waliwo pasita ow'okukituuti
naye ate tubeera community leaders. Kati ndi wano nga community leader. Ojo kitegedde? Ndi community leader, abantu bonna abavi mu kanisa era bava awantu nga wano. Kati abamu, ekintu ekimuffe abakuza abantu. Omuntu asinga okwanguyira ku nsi kuno, si yewe ekitone, naye omuyala. Ng'akifiirako. Ne bw'obeera ng'oli mubuulizi wa njiri oba nga dayirekita ono, abayala be bakuza ekitongole. Kati nze nnyina omuyala eyankutteko. Era bwe bamuggye ku kitu ng'alinga kubayiridde bafu y'amazzi. Kale ne mwagala nnyo ye muwala oyo gwe bagambye owa bulaaka. Jangu mu linnya lya engalo za Joan Ssejjengo. Ono yatutte ekirabo ky'abayala. Kikubireko mu ngalo. Mukama akikolere, sijja kukwata mu ngalo. Amina. Naye bw'oyimba oluyimba ne Mukama n'akwatako. Ne Yesu omuyimbirayo olumu. Amina. Kaakati ate waliwo n'omuvubuka omute ennyo. Ekirabo ky'obuvumu. Oyo naye ajje wano. Aha. Yangu wa mwana togwamu maanyi. Oyinza okuba nga toyiseemu lwa butonge bimu eddoboozi terinnabakwatagana. Mukama akikolera. Oyo n'ansanyusa nnyo nadda ne mukati. Waliwo omukadde. Janja Harima. Engalo za Janja Harima. Dayire kitono. Engalo za Janja Harima. Batuwadde anthem ya BTFM. Bagirikodi yeyo. Director teyabaddewo naye jjajja oli wamu. Jjajja Harima. Jjajja Harima. Eyo bagirikodi ngenja kusasulako 10%. Engalo. Jjajja Director ajja zimalayo. Bane Jjajja Harima mwongere engalo nga bwajja. Jjajja Harima. Yangu jjajja. Omumbe jjajja wami. Mukwate ko jingo. Wadagala mukitonto. Mukama akumpeera omukisa. Weebale kuba w'amaanyi ate oluzungu lw'ofuya nange walunsinziza oluzungu. Taguwa mu munkwatireko. Muzeeyi munkwatireko. Kaakati oyo nga mutadde ku bbali. Waliwo ekisinga obukulu bannanga b'Oluganda COVID gyali. Era nze namugambye wano mukulu jjingo nti akazindaala ako osooka kayira sanitayiza nga sinnakakwatako. Mukitegeera kye ŋŋamba. Masiki sigitaddeeko mwali gambya ni yeekwese. Njirina wano omwana agirinawo ate naye namusanitayizinze. Kaakati omulala ono waliwo omuwala wano yatontomye wano COVID. Wanyana Joyce Chiza. Chiza, Wanyana Joyce Chiza. COVID. Omwenda tubagamba temuva wano bannange. Wanyana Joyce Chiza. Yalazeewa. Wanyana ya. Wuyo, duka misinda, duka. Nze bw'abataliwo situmira. Era. Wanyana yangu wa duka misinde. Wanyana Joyce Chiza. Kale musawo omukama akumpeera omukisa yongera osomesa abantu. Kama akuwa omukisa. Mukubireko mu ngalo. Amina, amina. Kaakati. Usimanyi oba ono agenda kuwangula oba taawangule. Nze munnange siina luuyi. Naye muyala. Mulabye ng'akyetaaga. Naye kamusigemu ensigo omukyalo ono. Omukyala Frida. Omukyalo. Naye ono ndowooza. Ono anaaba wa mukisa ebbaasa agenda kutwala bbiri. Oh my God. Kubanza amannya gampeddeko. Yes. Kama kumpeera omukisa. Amina nnyo. Goona wano. Kale. Kale ab'Oluganda mbazaamu amaanyi. Bayibuli etugamba bw'eti. Weesige Mukama n'omutima gwo gwonna. Teweesigamanga ku ndowooza yo. Mwatulenga makubo go gwonna. Naye anaaluŋŋamya olugendo lwo. Kale mwenna abatuddeeyo nammwe abali eno. Weesige Mukama n'omutima gwo gwonna. N'obulamu bwo bwonna. Naye anaaluŋŋamya olugendo lwo. Waliyo n'omu gwe mbadde neerabidde mu nsonyiwe. Muwagize akyasinze. Akasiimo ko kali wali. Bannange ye Irene. Obululu n'akagalo jangu kukoneko wano akasimu ko ngenda kakweweera. Naye ono omukazi wa mukisa yebbaasa ebadde ya Irene naye sijja kujjako. Bade neebuuza yani ajja kamweweera. Irene wange. Mukama akuwa omukisa. Muwagize akyasinze. Banaye neerondeddeyo abange. Kale ab'Oluganda Mukama abawe omukisa. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Amina nnyo tweyanzize engalo za Bishop bannange. Mwebale nnyo Bishop. Ekirala
tetwandi badde wano nga tetukwatiddwako ba sponsors baffe abasinga doza basendinze ba representatives naye ndabye kyogero wano njagala nnyo cream kyovola ba mubaddemu obulumira lumira bajjaji era mbeebaza olwekyo naye next time mugezeko kubanga kyemwogera nti twagala cream nga mukitegeeza abayimbi ababadde wano bonna bayimbi naye era situjja kuba nenya nnyo omuntu abeera muntu endaba zaffe zaawukana music yono muzibu nnyo naye eka tugende n'ekyo nange nina gwe mpagira naye era ali kubano naye bwana abanga tatutalidde era nja kusanyuka nsanyukira abawangudde nsanyukira abawangudde mu mbeera eyo nange nina ebirabo byange byengenda okuwa abantu bange bana ebirabo ebyo hampers okuva mu kyogero mulimu products za kyogero nasuno oli muyimbi mulungi ekirabo ekyo nkikuwadde weyongere amaanyi bw'oba towangudde guma mukama wange akuyise muyala naye akulabye enwana gy'olwana omukyala mwami tamutamu gwe muyimbi wange asinga zamuzamu ate okyabakira oli muyimbi mulungi yongeramu amaanyi mbadde mbulaku katono nnyo okusaba jaji jona producer akolera akayimba nsasule naye obuzemu katini tujatuuka yosebo jaja kino ekirabo kigenda eri jaja jaja harima jaja harima kirungi kiri muffe ebirabo bino bivudde mu kyogero twala weesiige kazigo konna ojja kwekyusaako bukyusa nti ero kanneesiige kano naye nga birungi nnyo bijja kukola bulungi ku lususulo n'abazzukulu osobole okubasiigako nenaessanyu ly'amaanyi tumaze okukkiriziganya ne bajjaaki bannange yeewangulidde 50,000 si mulala yenna musigale nga mukuba engalo si mulala yenna bamuyita omukyala omuwala omuyimbi naba oli agenda okugwa nasuuna tumukubireko mu ngalo akutta ekifo ky'okusatu mami twebale nnyo mwanyinaze webalire ddala mukama akwennyo omukisa obubaka buubwo engalo za nasuuna bannange engalo za nasuuna nasuuna congratulations darling ekyokubiri omuntu akutte ekifo ekyokubiri kitegeeza bwe nsoma akutte ekifo ekyokubiri otegeera butegeeza akutte ekisooka akutte ekifo ekyokubiri tukwebazizza nnyo okukkiririza mu beat FM tukwebazizza nnyo okujja n'oleeta talanta yo era ogenda kuvaawo n'akakadde kamu n'ekitundu erinnya lyo bakuyita njogere erinnya lyo bamuyita mwana omuyimbi kati wabeerayo emikolo mingi abantu ne bawangula ate n'owulira nti tebaamuwadde nga nkiikirira BTFM omukulu kozonaani tamutaamu yewangulidde meka
million emu n'ekitundu tuzimuwadde BTFM ezimuwadde obugalo abakulembeze ba directors nga tuyimiridde wamu ne director programs alangiriddwa ng'awangudde empaka za talent search ayitibwani Zam Acheni yewangulidde miliyoni ze ttaano kuba omukwateko mungala nasanitizing nonansonga ensene zikuterekebwa wano wali security ebala ajaza olunaku lunaku olwokummande ng'obudde misana obaonawe tunmugamba nti jango nesente zo otunamugambye nti wonna jango nesente zo nga tumaze okufinding out nti security gyalina emala ajafuna obukaddeyo butaano balemu omutegeramuku omubba sente zino zia kusigala wano ne kampuni ezikuume nolwensonga etwo abawagaba mukubo ti ki sente ali nazo nkitegedde mu mbeera yemwe nti tujja kusaba ba zamzam abekwavuga mubiri bwayogera eri BTFM Beats FM ekintabuli ky'omuziki 96.3 91.0 neyanziza nnyo neyanzege okwongera ku kitone kyange kye nnina bingi byenjigidde mu talent search n'abawagizi baffe mwenna olwa covid mwewaddeyo ne mujja ne mutuwagira neyanziza nnyo mwenna abampagidde actually deng mean afoyo ne tamtam naye ayogereko gye tuli tamtam okusookera ddala kansooke nneebaze managing director oba gurupu yonna oba tiimu yonna ya BTFM kimu ebale nnyo n'omuntu osiza si watono abawagizi bange nammwe mwebale nnyo nzaani gwe mulabye leero ate ne mwagala naye mbasuubiza obbawa ekisinga kasita BTFM weeri bajaji toka abatamtama okay bero musajja neyanziza nnyo neyanziza obugalo obugalo bwa tamtam okay Mbadde mbasaba twewombekeko tusabe Katonda eyatuleese wano era bw'oba osobola yimirirako ogolole ne ku magulu tuseemu omutonzi ekitiibwa yatonda abaana bano ebirabo byonna neyatuwa BTFM mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu tukwebaza Mukama kubanga gw'otonyesa enkuba ate gw'oleeta omusana gw'ogaba ebirabo tukwebaza abaana abawala n'abalenzi abazze wano leero ne boolesa tukwebaza buli muntu gwe waleese Mukama tukwebaza bajaji tukwebaza abateesiteesi ne leediyo eno era tukwebaza n'obukuumi bw'otuwadde nti bangi covid abatutte naye ffe tuli wano tukyali balamu tusaba Mukama oyongere otukuuma wabule wazze ku mukolo guno akwatibwa covid olw'omukolo guno Mukama tusaba omukisa gwa Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu omukisa gwa jjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo gugende naffe ffenna ababadde wano byonna tubisabye nga tuyita mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe gamba nti amiini engalo za Bishop engalo tweyanziza nnyo Bishop Muwonge webale kutuleetera na ttiimu ya Destiny Africa Destiny Africa team mwebale